Yes, man, you're not going to be a very good executive. I'm not going to be a very good executive. Muba delegate besimanyi je bavudde na buyomuye na because okulonda kuno kwakolebwa fufa yenyini yetegekere ebintu byali wansi so katoyinza kera kumakya temba asajja bayomba olonda mu atabageno kuyamba ko kufuga banga nange nabange naye bwe tunudde ate wali nga bagamba toyina kulonda ate batava muki mufufa so ndoza nti obwemu ku bukodyo obutandise okuyisibwamu okulaba nti bannayuganda bangi batandika okusuulibwa ebweru wakati mu kulembera omupiira kimanyi nti fufa eyagala omupiira guno egwefugira yoka naye naffe nga bannanyini mupiira titugenda kukikkiriza kino era tetugenda kukkiriza kunyigirwa mu ttooke abantu omupiira bagwagala y'ensonga lwaki uganda cranes tebagiwagira bokka ng'abafufa so y'ensonga lwaki naffe tuvaayo ne tuleeta ebisaanyizo basabye experience ey'emyaka ng'ofuga omupiira njirina basabye sente miliyoni bbiri zirina buli kimu nzize nakyo n'abansemba mu kaseera kano akatono nga weebali era nga badelegeti ng'ekisaanyizo bwe kyetaagisa naye olyokera ku makya ate n'agamba nti nedda olina okulonda ate nabwe ogenda ofuga nabo ku ddakiika eno ate nga badelegeti bafufa ate nga yabalondesa ate eriwo nga naye erina mu bakandidaeti nze ndowooza nti ekyo kyekimu ku bintu ebirina okutandika okutunulirwamu wakati mu mbeera eno uganda okulaba nti nno kusobola okutuuka ku mutendera ng'emipiira gy'ensi ez'enjawulo especially after including the my nominee and even the two seconders who were delegates already which was a requirement that I thought that is very crucial but if the returning officer can't mind you I'm just bringing in a new system of leadership so I can't risk myself getting involved and related to the FUFA delegates who have been there because this is an old system you can't integrate it with the new system so this is the reason as to why the returning officer has given me some time it is just one hour but I don't think that in 1 hour a serious person can make up his mind and choose his executive just
as you may think, but I think that if something is done, especially by the ministry list, rearranging the electoral laws and codes, I think I can go on to win the football of Uganda, even FUFA. It's a football of Uganda as per the standards of the world. Take a bag of Magoga, it's one opposite. Pira kwa fefe na, kati olibu wakeda kumachari na ataniko kuteka mungu kwa kulizo. Boita kukano ntikali, boita kukano ntikali, boita kukano ntikali. Katichi babela bagala. Kibaloza ntu inavi lozo vyo mpira. Eh? To want Engineer Moses Magogo to become the president of FUFA. And by doing that there will be no change. They are just making laws to favor them, their system. Eh? You bring this, they require for another thing. You bring this, they require for another thing. How can you tell me to elect my, to choose my executive, who is not knowing who is in the delegates assembly?